Yes, Obunkenke ate n'obudde buzze ku bunnaabwo wali mu State House oluvannyuma olw'omukulu omu eyeefudde Jeno Yoweri Tibwabura Museveni okuvaayo ku kibanja ekya Twitter n'alangirira nga omukulu Jeno Edith Mwine bwe yafiiridde e Nairobi ate mwatu n'ateeka abantu ku Obunkenke. Mu mbeera eyo ku PROJOURN Media ate tugamba webali kubanga ate ku mukutu kwoli ne tugamba gwe omupya subscribinga onyigena ka de tusobola kubanga ate tusubwa gulire lyonna ate nga bulijjo Dubai, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Uganda, South Africa muli big nyo mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli video jilikinge tusobola kubanga ate tweyongerayo. Yes, munnamawulire omukulu owa Jeno Yoweri Tibwabura Museveni Saldo Walusimbi Chadachi asambaze ebibide biyitingana ku mutimbagano nga biraga nti Jeno Museveni yavuddeyo n'abikira eggwanga nga Jeno Salim Saleh bwe yafiira mu kibuga ekya Nairobi. Omukulu ono yagambye bifu ate bifufu nnyo nga bw'okiwulira. Walusimbi yavuddeyo n'akakasa nti waliwo omuntu atannategeerekeka yagguddewo ekibanja ku Twitter mu mannya ga Jeno Museveni n'assaako obubaka obusasamaza era n'asaba bannayuganda obutabisaako mwoyo. Kino kiddiridde oluvannyuma lwamawulire okubanga ate gayongedde okusaculatinga ku social media n'emikutu emirala okulagira ddala nti omukulu Jeno Salim Saleh yafa era mu mbeera eyo okusinziira ku babuloga naddala ab'ekisinde ekya NUP bavaayo ne bagamba omukulu w'abatakutukanga at least atuweyo ka press conference tukakase tijali mulamu. Okujjako kiri kinzo okuba nti omukulu ono bamuterese babeeko ekintu ekinagwawo mu ggwanga ate bamubike kikolenga diversion. Ebintu nga bino bituukawo naddala mu bantu ba opposition abakooye naddala government eriko bateekawo embeera mu buli kimu. So naye nga essaawa zino bo bakyataddewo embeera nti omukulu Jeno Salim Saleh tannafa yadde bakyaganye okumuleeta ayogereko eri bannayuganda. Na ffe twewayo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era subscribing.